Munafo mulungi atulaba wano ku lutimbe lwo gaggadde olutimbe olw'amaanyi nnyo olwa UG Diaspora TV tukwaniriza nnyo nate olwaleero akubuuzaako nze Dr. Sebufu William Edward mu program The People's Experience. Wena gy'osinzi okutulaba nsuubira okuba nti oli bulungi emirimu gy'okwasizaako engalo nga gitambulira ddaddala bulungi. Nkukakasa nti TV eno buli w'onaagyekuumirako ojja kutuuka wala kubanga byetwogerako bingi ate nga bikulu ate nga bikuzimba. N'olwekyo ekiseera kyonna nkusaba weekuumire ku lutimbe luno gaggadde. Olwaleero ndi wano mu program The People Experience nga mu programu eno tuba tutunuulira ensonga ez'enjawulo naye ng'okusingira ddala nkuleetera abantu abo abalina kye bayiseemu, abalina bye balabyeko era ddala abantu abalina experience nga boogera ku nsonga ez'enjawulo. Olwaleero nno nkuleetedde abakulu babiri ngenda kubawa omukisa bakubuuzeeko ate banaamala okubuuzaako n'akutegeeza ensonga mpozzi ze bagenda okuba nga boogerako olwaleero. Ssebo, nkusaba obuuze ku bantu abakulaba okusinziira wano ku lutimbe lwaffe olwa UG Diaspora TV. Bwenna batulaba batuwuliriza mbalamusizza, ntandika n'ekiramuso nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nze Haji Musa Sebunya, ndi wano ku TV ndowooza enganzi olw'okuba esobola okusitula n'omubaka omukungu wa Kabaka limba nga ntudde naye funye omukisa munene nnyo. Era ndowooza ky'ova olaba nga nyamba detayi ya kakobe ne saati ya kakobe okuwa Buganda ekitiibwa etaggwaawo. Weewaawo, oyo ye Haji Sebunya. Sebo, ow'ekitiibwa bangambye dda, ow'ekitiibwa. Sebo, nkusaba naawe obuuze ku bantu abatulaba okusinziira ku UG Diaspora TV. Bassebo ne bannyabo abatulaba ku UG Diaspora TV balamusizza nnyo nga neebaza Mukama atuwadde obulamu fenna okubeerawo wano olwaleero era nga neebaza aba UG Diaspora TV okunkyazaako wano olwaleero. Mwewale nnyo, mwebalire ddala omulimu gwe mutukolamu wano mu community. Amannya gange nze Kato Bijumbuko Kajubi, omubaka wa Ssaabasajja Kabaka wano mu Boston. Nsanyuse nnyo okubeera ku pulogulaamu eno, kantwale omukisa guno okukulisa kati Dokita Sebo kuliko okumutuukako obwo. Fenna otuwadde ekyokulabirako naddala mu biseera bino bye tulimu ebizibu. Weebale nnyo, weebalire ddala omulimu ogwo. Weebale nnyo Sebo, weebalire ddala. Munnaye mwebale kunsabira bantikirawo mu biseera bya COVID. Fe baatikira ku TV ne kompyuta nga twerabirako awo. Ampuliza omulungi kati nno abo be bannaffe ababiri be tulina olwaleero. Sebo, ow'ekitiibwa nsaba nkubuuze, omanyi watwala ekyobulongo, kaakati omuntu akuyita kirwa ku byombi, akuyita mulongo, akuyita wa kitiibwa? Kitiibwa Sebo eri Katonda. Ow'ekitiibwa omulongo. Ow'ekitiibwa omulongo. Nsanyuse munnange okulaba. Kale no munnange gwe ali eyatulaba ku UG Diaspora TV. Nange nyongera ate okwaniriza omulundi omulala ekinyongeza okwaniriza kubanga eno ye maiden program oba ye program esookedde ddala eya The People Experience. Tubadde tutambula naye nga eno ye program esookedde ddala eya The People Experience. Kale no mulaba abantu betukyazizza wano olwaleero bombi bantu babuvunaanyizibwa. Nga wano ninawo Haji ate wali ninawo ow'ekitiibwa. Ensonga leero ze njagala tutunuulire era ze tugenda okumala ebbanga nga twogerako, tugenda kwogera ku nsonga eya racism mu United States oba obusosoze mu United States. Ensonga eno nkulu nnyo, ezze ebobbya abantu emitwe ate naddala ennaku zino nga bwe tuli. Abagoberera ebigenda mu maaso mubimanyi bulungi nti abantu kati bakeera ku makya ne bagenda ku nguudo okwekalakaasa nga balaga okunyolwa ku bintu ebyo. Mu Luganda nno tukuyita kwekalakaasa, mu Luzungu ebintu ebyo byanjawulo, eryo strike, eryo demonstration,
Elio nechi? Riot. Elio ne riot. Kale, yonabiona. Na yenga ensongezo tugenda kubanga zetutunuli la wano. Olwale ilo. Njagala no okutandikira jetutandikira dadala. Nga tutegira ensongeno. Eya racism. Omuntu bwayogera ku kigambo racism. Aba ategeza kina empozi nga temunaba kumbulira racism. Kyekitegeeza kubanga tugenda okujogera ku wano mu America. Omuntu ayinza okubeerayo naga nti naye bano byalesi. Katono nnyo haji mu America mazemu ebbanga linkanawa. Myaka 34. Ona afuniddemu abazukulu. Owekitiibwa, sebo gwe mu America omazemu ebbanga linkanawa. Obulamu gwe mazemu America. Businga obulamu bwe namala mu Uganda. Najja wano mu America mu biseera bya Amin. Era kati tukyaliko, tukyakola, tukyaweereza. Oluganda ng'olukaza bulungi. Accent yakyuka. Tugezaako mpolampola. Kale nno mulaba abakulu bombi abaliwo ensonga ze twogerako, kitegeeza nti bazoogerako nga bazimanyi. Omukulu omu amazeemu emyaka 3, omu atugambye nti yajja wano myaka gya 7 kubanga bw'abanga Amin yali akulembera, kitegeeza nti emyaka gyaki gya 7. Kale awo ensonga abeera bazitegeerera ddala bulungi. Bw'ogenda okutunulira ebyafaayo bikulaga nti kutuukira ddala eno ba Martin Luther baidha abantu bamanyi okumuwulira ne balowooza nti wadda songa wa jjojjo wano. N'olwekyo kitegeeza nti abakulu ensonga ze boogerako bazikola ki bazimanyi. Haji, njagala okutandika naawe. Bw'owulira omuntu ayogera ekigambo racism, afe tugamba obusosoze n'ekyo kyonna kyonna. Nekeyo naye tumanyi okugamba obusosoze, ne tugamba oli yagenze ku mulimu ne bamusosola, oli yagenze simanye nyindo tefaanana etya ne bamusosola. Naye kati wano mu America twogera ku kigambo racism. Racism omuntu bw'ajogera ku kiki aba ategeeza? Ekigambo racism okukitegeera obulungi, mu bwangu ennyo jaga nti busosoze. Busosoze bwaki? Bajaga busosoze bwa race. Race yeriwa nti oba kala. Oba bakugenda kusosola lwa jovudde. Era nina omukisa ntino nti kyenkola ndiringa na Title 7 Civil Rights Act ya 1964. Ediringa na kiki? Na discrimination, busosoze. Kati bw'oba odiringa na busosoze, obusosoze bw'oba obutunuulira n'omuntu atagenze munda nga bw'okutta ekitungulu n'ogenda ng'okisusa okisusa okisusa, ogenda okitunuulira okukituuka ewala, nga kyo layers zo nnyingi. Kati ffe wano tutuuka tutunuulira wano bantu kusosola. Naye racism nze nkigaziya ne nkitwalira ddala eri mu 18 oba 17. We baaleetera wano abaddu, we baabuliriza Roman Catholic Church obanga omuddugavu muntu. Baga nti anti slavery okutunda abantu it is a kiki kya magoba enterprise business. Kati bw'oba otunulira racism naddala wano mu America, omutwalira ddala waleeri n'omutwala mu ki basajja okubajja eri ewaffe babajjewo lwaki lwakkola. Bali babasosola lwa langi, ndali babasosola lwa maanyi, bajja bakole ki? Babakozese. Kubanga omuntu ajja kutunulira racism wano tunulira kala yokka. Naye ffe tutunulira economics, tutunulira mu 1986 Mississippi, bali bagiyita batya? Bagiyita the king of Mississippi. Cotton, the king cotton. King cotton basajja baalima pamba nga bamulimira bwereere. Abe Mississippi ne bagaggawala okufa obufi. Kakati bo baali mu kukuuma muntu, kumukuumira wansi ng'akukolera kyaki? Kya bwereere. Kati awo nze racism bwe mba mutunuulira, situnuulira wano ugamba nti nno olw'okuba ne kala. Bano baali ku kintu nga kyakufuna, baali ku kintu nga kya busuubuzi. Abawarabu bwe bajja eri Abasiraamu ne bakola ki? Ne bagula abantu. Baali bo bagula abantu kukola ki? Kugenda kubatunda. Era n'abantu ne bayingira nnyo ki? Obusiraamu. Kiki ekikuyingiza obusiraamu okutuuka paka Sudani? Kubanga Abawarabu bajja batambula, bajja batambula. Bwe baatuukanga bagamba kusomesa eddiini ti, nti omusiraamu takola ki?
takuba musilamu munne kakati nga Edward nga tuyigambe ba Edward tukolechi tubatunde kakati ebintu byona byona byali byaki byakatemba wa kufuna sente wa kusubula kati bo kitu bukenu ne kibanga bachi basiseko bachiganye nti white tujja kutulugunya bantu mulukumira nda 3 mwesa tujukira Nigeria yali chako kusaba okutunda abantu nga bachi basileves kabwe bachi basika wano mwaka wano gwede wano bagenzo kujja ko Gaddafi nga batulagira abantu bachi abakukusa bachi abatunda ne bangamba mbu ne munsi za barabu eno mbwe lya katale ka aba emaruteni yeyo nayo nda bachi akola chi bachi atunda abantu wakati kyecho racism ya America wano kukutunula waguru otunula kukala otunula kugamba bansosolo lokuba ndi muju bansosolo lokuba ndi musilamu bansosolo lokuba navwa mu Uganda national origin bansosolo kubanga ndi muge sexual orientation ebebyo nabyo nabyo tukolachi bitutunulye ndi bantunulye iskabe basically kugamba racism elimu busosoze bonabonawamu obwa America tebo buwanvu nyonga butujogolaba Owekitiibwa mbadde ngendo kuwa ekyogwa dokita Owekitiibwa bwowulira Haji nga atubuulira obusosoze obusosoze wano obwogerwako neeka nayo tugambe nti bwe bumu bwebu oba nabo tuyinza obuyita racism eka eriyo abantu bengenda nensanga ne bagamba nti why eriyo bitongole ekitali kya kukweka abantu bakyogerako nnyo nti mu URA okukola yo oteeka okubanga ofaana bw'oti ne bw'oti emabega omukulembeze eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yavayo n'atugamba nti wano mu URA mu KCCA mu UNRA nteeka y'abawala banga abalokole nti era Pasita Kayanja yabampadde kubanga abala muli ki abala babbi nga atuteeba balokole lwakuba ennaku zino yatandika obbagoba ate nabo era sitirwa ataatugamba yabagobi lwaki lwa bubbi mu KCCA nalabi babagoba kakati okwo kujja ne basosola ne bagamba nti kakati wano tutwalawo abakatuli kyo bamuveo baba protestant wabala tutwalawo balokole abasiramu deri eyo nayo tujibala nti naye bera racism in a way ne ndoze waffe tusiga kuchita tribalism va ne racism ndoza kwe kuisa abantu mu ngeri y'enjawulo oko kubamme ebintu nga osinzira ku kala yawe oba gye bava nti ono Muganda tyobona omunyankole oba muju n'obagaana ne bagaanibwa emirimu olwa kkala yaabwe oba enzaalwa yaabwe ekyo ndowooza nakyo kiba racism kati ewaffe tulina tribalism ze ndowooza is a form of racism endowooza naye nga racism is a form of discrimination kwegamba okusosola okwo kuyinza okuba tulina okusosola okwa racism mabeera okusosola okwa omuntu olw'enzikiriza nti ono omusiraamu oba mukatuliki newabeerawo n'okusosola okwa nti oba ono omukyala oba musajja nga omuganda okufuna omulimu lwakuba mukyala naye wano ndowooza twogera ku kintu kya racism ekya okusosola omuntu olwa kkala ye oba gy'ava nti Muganda oba Munyankole oba Mukiga bwekityo ekirala doctor yes sir ensi zino America Bungereza etusettingira toni y'ekigambo netwa narrative kati bano baga race bano baliki baddugavu different color in their race kati fenana fene tubuka n'ekyo ne tutwala ekyo kati tutamanya tugante ino tribalism kungu wa kigambi okukusosola ekigambo kuva kusosola nga bakusosola basinzide kuki wano mu America bali basosola okusinzira kuki kukala yaki y'abantu naye ate era tekyakoma kukala yokka kubanga waliwo na nani Irish need not apply nina aba Italian nabo baluloja waliwo omwami second largest law firm in Maine Seven Belleville tabanwe yali deputy chief of staff wa Obama ne ya imbanjagala nnyo mukwano wa yangamba ntino omanyirwa chinkwagala oyogera ku bigambo byetwati okwogerako kubanga ali president wachi wa NAACP which is the oldest civil rights organization in America kati bwe nali president for 6 years omusajja oyanjagala nnyo nga simanyi nampita tufune chichi
large. Na yanga anti ibigambo biyo yogeda kuwa nufaba French, batu sosora. Ero sanga kubanga 40% of Maine erichi French. Ni abantu bachu usanga amanya gaba gift French. Kubanga buba abatu alango kusoma oluzungu wadeba kuzadde wano. Naba kutwala kusaa munana mugenda mu English class. Kumacha mubera mu chi mu class yaba French. Ngabana bakayana nta anedanze komi I speak English. No. Nazali bon. Gwe Dion, gwe Pelletier, gwe Fortunato. Gwe ngati baba kiriza chi. Kugera chikati bwo kuno kusosola. Bano batu settingira tone. No sanga omuntu Uganda abuka buka alwana. No sanga omuntu Ghana abuka buka akoze ne gundi ne memorial eya George Floyd. Na yenga memorial za fitrino zikola eza tribalismu etude mchi mwusiezu. Omanyo yogende kuchigambe choku settinga tone. Nti abazungu badjane batu settingira tone. Waliwo ekintu kyemmanyi kye batu settingira chikwata nyonyo ku Bayisiramu. Bage ya neba kugamba anti Islamic fundamentalism. Kakate bagamba omuyisiramu ali fundamentalist. Bakugamba anti ate nalukalala. Ila mu Luganda tugamba Abayisiramu bannalukala, mu Luzungu abayita ba Islamic fundamentalist. Songa ndiloza nti Islamic fundamentalist ye muntu bambi akubeera eddiini nga bwe inokola ki. Kayate gwe naye kale nga bw'ogambye nti ebeera ki toni y'ebigambo. Njagala okwogera ku nsonga nga tugenda mu maaso. Twogedde ku nsonga ezo ezizze nga zibaawo. Nabadde nga ngezaako okuyita mu byafaayo bya America. Mutufu nze saatandikidde wala nnyo. Nga ntunulira ebintu bino bya race nze natandikidde kumpi wano mu 1790 kubanga nalabye mu 1790 nga bagamba anti bateekawo citizenship gundi naturalization act nga naye eyo egamba nti abazungu bokka balina okubeera ki naturalized jukira nti abantu mu America bonna bonna bajjanga baki naye nga abakkirizibwa okubeera naturalized be bazungu bokka bokka oba the whites only. Ngabalabo nabona tabakula chi. Tabakiriza of course nagenza one tunula maso ngatana aba China. Tukabaluno naye aba China atena bolu wawe lwali luchi. Lwali luzibu nyo. Naye njagala okubawo omukisa. Munokolereyo ku bintu ebimu. Kubaba mu bayinza okubanga batunula lwali lwano balabide ku George Floyd. Okusingira ddala. Naye njagala mumpeko ku incidents ze muyinza okugamba nti zino mu America. Zali ziraga nnyo nnyo obusosoze. Oba nti obusosoze mu America buzze bukyuka bwe buti. Naye waliwo ko zino ze tuyinza okuyita landmarks. Era ndowooza ebyafaayo bitandika na slave trade. Abantu bwe babaleeta kuno nga bazze kukola bukozi ate okukola nga tebabasasula. Ate bwe babaleeta kugaba slave trade n'ebeerawo. Slave trade yamala emyaka mingi nnyo. Kakati naye ku mulembe gwa Abraham Lincoln nga bagenda okulwana sikoweeyo n'akola Emancipation Proclamation. Naye Emancipation Proclamation eyo yakolebwa Abraham Lincoln yagikola ng'amanyi nti nno ajja kwetaaga abaddugavu bajoininge olutalo olw'okulwana okulaba nti America teyeyawulamu abaconfederates bagende eri bano abali mu North basigale mu America. Kukamba teyachikola lwakuba yali ayagala nnyo abaddugavu. Yachikola naye ng'alaba nti no bayinza okuyamba ki mu kulwanyisa bali abaali ba Confederates. Kakati Emancipation Proclamation yali nkulu nnyo kuba ye yafreeing aba slaves. Yabawe eddembe okuba nti kumpi obwa slave trade babugoba bano mu America. Kati ekyo ne kibeerawo naye naye era nga abaddugavu. Tebaba balanga kutambula baba nga omuddugavu nga kakati nga gwo omusajja nga bakubala mu kitundu tubeera nti oli citizen full citizen nga oli era oba bagiyita nga a quarter person three quarters yali muntu muzibu nnyo Lincoln nalabye nga yasayininga ne Homestead Act eyagaba ennyonyo ettaka kwegamba ne ba natives ngeri batwalaka ate abazungu baaligulanga ki dola emu kwegamba ekyo Charlie Emancipation Act yaliwo. Ne batambulirawo era nga abaddugavu tebakuba kalulu tebakola ki naye nga we bali wano n'okufuna emirimu kyabeera nga kizibu nnyo okufuna emirimu okujjako eno mu North naye eri mu South dot ne batandika okukola bizinesi zaabwe. Ne bajja ndowooza ekyaddako ekyali ekikulu kye kya Civil Rights Act ono
hati jayo gedeko yomu kumurembe kwa Johnson, President Johnson 1964 yoyo ye yagobera ddala okusosora ngo sinzira ku race race religion ne sex race religion national origin sex, sex. Ahaji nkusaba nawe otubulire yo gwe ziwa landmarks zolaba mu race zimu wano mu America Dr. Sebu landmarks mu America nyingi nyo era kyovola abantu na abantu kusaa weno omuntu akubuuza nti lwaki George Floyd yakoze eki ya sparking ze okuyagala okutegeera racism w'abasajja ngo twatandikidde mabegeri nti yali economics nokukola kino okunoonya ani gwe tunanyigiriza ndowooza singa abayindi ebaali basinga obunene n'amaanyi nga be bazito ndowooza bandi baali bakola ki batwala abayindi kusinga ki kusinga baddugavu naye okutegeera landmarks n'ezikyamula abantu olwaleero ku ddala ffe abazisaawo eno ng'osobola okugenda mu elevator n'ogenda ng'osobola okubeera mu ofiisi n'okola oyinza obutakola ki obutabitegeera kyova olabeera osanga abantu abavudde kanabaga nti abantu bawano abaddugavu tebaagala kukola kati kati ffe twajja wano twakola twakola biki naye ne weerabira legacy of slavery okutandikira ddala mu 1700 nga ogenda wagenze n'otunulako tunula ku the Fugitive Act of 1793 Congress ya America munsi eno yakola ki yatula neronda nti awolwo act buli muntu aduse mu bwa slave bakole ki bamunonye bamukwate olid bakuzeyo nga guba musango okubanga watuloka mu slavery ne bagati tujongere ko tujitereze mu 1850 ne bakola ki ne bagirunji ne bagandi kati bana aba kukute bajja kuzanga ye wa master wo olide akati awo no jja kujani underground railroad with the Harry Tubman mukazi ya college ya kakanyala na ganti nedda sebo tulina okudusa abantu mu buddu ne baba dusanga nga batwala wa Canada Ontario eri state of Maine je tubeera church Abyssinian church I'm a board member bwe bakweka nga ngapechi ba slaves nga batwala wa babatwala oli board member mu church yes baba twala muki baba twa nga baba twala e Canada kakali is act number etulugunya muntu lukumi lunana chinana moka 1861 balondani Mississippi balonda baba ganti bakoleki bavwe mu bwaslave governor wayo na ganti state tujisaleko tujisaleko Abraham Lincoln wano webajira ebagende bakube 1864 ne bakolachi ne babajjawo kubanga states like South Carolina yasoko kuvwako secession Mississippi holiday Alabama Texas Arkansas ni zivwako zigamba fetu tukolachi tutwagala kubera era ne senator owe Mississippi Jefferson Davis na resigning okuva mu Senate governor Pierce na kolachi na muwobwa jeno bali dingulu talo nga kyebalwanyisa kiriki kulwanyisa kufuna freedom ya states zaabwe ne yate nga freedom oyo bajifuna kunyigiriza ki muntu mulala slaves ulide eyo landmark yao ya Mississippi mpamvu tuinzo kuogera sawa namba Arkansas Elaine Musker batta abantu Arkansas 1919 abasajja bava mu lutalo ne bagatu freedom for first world war tuze nafa abaddugavu tulwanye nnyo naye ate embeera ezaffe nga ndala nnyo awo ne baleeta olutalo ne bagenda batemula abantu 87 people were arrested abaddugavu ne babagenda ne babateeka mu kooti ne babasalira omusango in less than a minute the verdict was up to be hanged to be killed by electric chair ne bagenda nga balwana up to 1923 NAACP ne yingiramu 1925 ne bajja mu Supreme Court ne baba vindicated wulide kakati ezo zona landmarks gende Tulsa Oklahoma bakolanga ki bawayiriza muddugavu nti yakoze eki yatunuulidde omukyalo ki omuzungu wulide ne bajja baleeta abantu ne bagenda bakola ki abazungu wano bali na social entertainment yokulinching abaddugavu nga babateeka ku miti n'obwana ne butunuulira ne buseka kwecho
bakozi sanga Ku Klux Klan yali polisi yakwata nga abantu ka KKK yeno je bagamba Trump jaina mu mikwano je Tutola ba bu Duke Klux Klan eva wala kwa ba Democrats webaji tangira webaji ba Democrats mwekali ereche kigambe ekikulu nyo chovola banze ba Democrats baba yebele galega ono Robert Byrd Senator wa West Virginia yali Grand Wizard wa KKK okitegeye atoyi wandakuzi okule Abraham Lincoln yali wa Republican wa emancipation na yate yali akayanya nga yagala sovereignty nienga sovereignty ya bijebaluanyisa kuopressinga chi muduga Steve Douglas yali muchi mu Democrat kakati ya unzongena netula bidimu incidents nyingi Tulsa Oklahoma yali yao ulide Elaine ya kansa yali kwa college kutabantu so kwe gamba okuteleza mu muntu atulaba ku UG Diaspora TV tumutegeze nti ebibina byonna at one moment bibadenga bikola chi nga byetaba mu kintu kino. It's just about the time. Nti kibiina ki mu kiseera ki kyekinyigiriza. Olwali tuyinza okulaba ng'oboli awo baba Republicans si bonna by the way. Naye tuyinza okulaba kuba ennaku zino ekintu kyenda abantu bangi balowooza nti ba Republicans zibano be baagala ennyo racism oba nti baje embracinga. Ba Democrats balungi. So Abraham Lincoln was a Republican. Tugamba bira. Steve Douglas was a Democrat. Fighting for oppressing other people. Ati na ikila tulemi kwe unyanyo ku racism ono. America ba president sibo nabo naba zenga ba racist. O racism etandi kwa ukuvuwa woko. Wanumu 1961, 62, 63. Ani? Martin Luther King. Si Martin. President Kennedy bebata andi kiliza. Na ye Truman. Tunulia Truman. Segregate amanya on what Princeton University yali president Woodrow Wilson he segregated the workforce abantu gavaina kubereri kakati no de mabega kuba bino bya speed no tunula ku landmark cases bano bema loku kaya nenyo 1875 ne bafuna civil rights act egama nti omudu gavali free okubera nechi no buntu bulamu in 18 bema lofu civil rights act yawe bano kujikaya nenyo nebaga nti teja kola chi teja kubeerawo nebakyusawo nebaleete etteeka erina akwata ng'omuntu atalina mulimu nti olyawo likireerese mu Kampala otolina kyokola kakati bamala okukwata bakuteeke muki mukomera kati nebalikabaleeta wate company ezikola ki ezireeta abantu okukola abasibe nga babagula bajje bakole that is 1876 baleetawo 1875 Civil Rights Act mu bugavu were free katiba kuli reasons niba malo kuli reasons olino kubona omulimu na yeda ate olino kutegera Jim Crow laws the Jim Crow laws ngazi kugamba abaddugavu tebalina kuhisibwa bulungi abaddugavu tebasobola kubera mu nyumba zetubeeramu tebasobola kufuna mirimu jetufuna tebasobola kufuna education jetufuna tebasobola eyo 1875 tetuliyo ulide bakusibye okufuna omulimu kati baba kugambi tojja kufuna mulimu ate tukwata abatali na mirimu atali na mirimu tukwata mukomera ate kunule kumuche mukolechi era ne basigala nga bakola kati ali baslaves baga bakali buisobola okulonda ate bo tukali nga bakubuzo manyo ruzungu so bato sobola mere bakukiza ngati bakukiza bajja batuvuluga bajja batuvuluga kati naba mtu okutuka time wenu ebintu byatandika damu 18 nze bwentu nulilo omuntu yeewunya ba president ba America ne yeewunya Trump ngati ne yeewunya gwe yeewunya Trump kubanga ba president abo bonna all the way up to Kennedy Civil Rights Act ya 1960 what 1964 Voting Act ya 1965 no Fair Housing Act za 1960 ikope act zona za 1960 nga fenna wano tulichi omanyi ekimu ku bintu byensinga okwewunya bwengenda n'entunulira Marshall Plan eyakolebwa nga tuvudde wano mu Second World War nga Abamerika baga nti Europe okusobola okugibbulula kubanga olutalo lwagireko eminyisi nga baga nti okusobola okugibbulula tulina okugisaako kwegamba conditions zisobole kukola ki okwesobola emu ku gundi zebajwa bagiga nti mu Africa joina colonies ziwe independence kuba it's very expensive okukumira abantu muki nga tebali independent na babera batyanga basabate independence ya mawanga aga Africa kubanga fawo Uganda mwe tutandikira naye nga bakitandika eri Marshall Plan after the Second World War babera batyanga mu kiseera ekyo bali batusabira independence naye nga tuwa na abantu abawo tebali independent
Ati byongi nsi independent. Kwa independence mu 1776. Kakati nga walu ni nsi nga Haiti na yo yali independent mu 1800s indozi. Bonga beba lidamu nsi ezili independent. Nenga batunulira Africa. Orono nga baba jitunulide baga antino Africa itandiko kufuna independence. Nera nga walu uwe bagara mu Africa. Kwe gamba kwe kulwanyisa independence. Bonabona bukodyo. Na hibu ndiye chiteka bulungi. Boboji tunye historia wano. Tunulira Malcolm X. Malcolm X ya chisami inga bulungi. Civil rights. Mwano jimoganti jamulwani la. Haba ntipaiti bulwani ya civil rights. Abadu kafubali balwani la human rights. There was a distinction. Between civil rights Chovola and human rights. Malcolm X ba mutemula speed. Kubanga bwayimu kanaga nti gundi kana katemba gwe muliko nga muli mbali mbensi za Africa zona zifune democracy ulide neinga for one mudu gava chanyigirizibwa this is not even about civil rights kubanga there was no civil strife in America wali wo human indignification nga kati bano tugende mu United Nations tuwabire America engeri je treatinga muchi abaddugavu because they have denied them their human rights as a human being. Kubanga they were not really dealing with the civil rights. Yeah, Malcolm X ya gama, okay. Mkwano kwange Martin Luther King alimbia peace. And, you know, yye dembe vyo. Nefe, as long as batu nyigiriza. Mwemuna tanga haba duga nganafe. Ye, ya distansi. No justice, no peace. Chuhuli ranye na kuzino. Distansi yoyo. Ampulirizo mulungi. Awuliriza UG Diaspora TV. Nkugamba. Tony ga TV yosijo boya sa bino bintu bibadde wano mu history we kumile kumukutu guno gwe nyini TV olutimbe gagadde olwa UG Diaspora TV abakulu bongere okubulira bwe twogera ku byafaayo ebyo busosoze mu America twinzo obutabimala wabula katukome kwebyo byetwogeddeko njagala tutambule tutuuke wano olwa leero mu bbanga lino eryennaku zino wabadde ebintu ebibaddewo ne mu bbanga litalidde nenyonyo wano ku mulembe gwa Obama kesi ya singo kunku atako, waliwo mwana mu Florida bali bamuita Trayvon Martin. Trayvon Martin yava ku somero, abata ambula okudde eke kisajja ne kimulana ne kikubya police ne kiganti omwana ono atambula wano naye alabika. He's up to no good. Alabika muzi wa misango. Police ne muganti omwana muleka akole ki agende. Kisajja kyone kimugobera we kyatuuka ali ne kimukuba essasi. Musango ne kugenda mu kooti, abali mu kooti ne baganti ono bwe yagobeledde omwana oli, naye ndowooza omwana yabadde w'amaanyi ono n'atya kwe kumukuba essasi ng'alowooza omwana anaamukola ki anaamulwanyisa n'olwekyo ono talina musango. Akeesi eyo yankwatako nnyo ne mpulira muli ennaku naye nga sirina kyakola ki? Kyakola. N'ebyo bye bimu ku bibaddewo. Abantu ne bajja nga babigumira ne babyogerako ne bifa ne bigenda mu maaso. Ne keesezi endala nnyingi ezikoze ki wano tulabye yabadde ajoginga ne bamukuba essasi ne bibaawo. Okutuusa wano ate we tukoze ki? We tuuse ku George Floyd. Wetuse ku George Floyd abantu ne bavayo ne baganti kakati abantu babeera ku nguudo tebakyaddaka bagamba ne polisi eyogerweko era ndaba kati amateeka gatandise manji okugenda nga gakola ki awamu ne polisi bagidefandinze nga abantu we babuuza ekyo nakyo tuli kidiscussing nga olala simanyi oba okudefandinga polisi kye kituufu naye njagala okubuuza lwaki olwaleero lwaki olwaleero abantu we basinze okulira obusungu ne baganti Ekimala kimala katuveeyo twerwaniko okusinziira ku bibadde emabega lwaki olwaleero omulongo kantandike naawe ssebo nze ndowooza ekya mukulu George Floyd kyali kibi nnyo kubanga buno obusimu bwe tulina kukwata bingi kakati baakwatira ddala omupoliisi ng'akutta omusajja ta resisting kuba bulijjo bagamba nti oli yali aresisting oli yali akola ki nekiwa polisi obuyinza okukola ki okumukuba naye ono yali ddaladdala ku ttaka omusajja yamumalako kumpi dakiika 10 ng'akutte mbulago wano ngaamufukamiddeko mbulago n'amumalamu omusajja n'afiira bonna bonna ne bakiraba nduuzi kyati ekyo kyazuukusa nnyo abazungu. Abazungu bijja bagamba nti no case yali justified ngebe ebya Trayvon Martin nti no kwegamba tewaliwo evidence eraga nti Trayvon Martin bye bamuvunana teyabikola naye wano omusajja talina kye yakola abazungu bonna bonna ne bakyerabirako ne balaba omusajja nga ddala ati omuntu nga tewali kikolebwa ne basirikale banne nga nabo bayimiridde buyimirizaawo bakikiriza kigende mu maaso ndoza nekikwata abeeru
baka tulaba abiru struggle no mwebali naye ebintu bino biita kubanga ne gundi yaliwo Rodney King ebuche ebibugo kubimalayo Los Angeles yenda katulaba mbale ne Rodney King naye yali ku video bwatu so ebintu bino biberawo naye tujja kutunula no myaka nga 10 tuyinza okutunula emabega nga era waliwo omulala gwe nga n'erinnya bali kubuuza n'obyanga tolijjukira kakadde ye katusuubire nti nno kino kijja kuvaamu okuteesa okunaavaayo abapoliisi batandikwe kwegamba kyo abapoliisi okutta abaddugavu kiyitiridde balina okukikolako ekyo kuba abapoliisi ndoza bali trained kukola ki nti bw'olaba nti obulamu bwo buli mu danger gwe tukuwadde obuyinza okukola ki okwerwanako kwekaga nga kiraga nti nno bavalinga life yaabwe okusinga eyabali abantu be bagezaako okukwata so ndoza ekyo kikyusizza nnyo endowooza y'abeeru era abeeru bwe baleeta racism abeeru bwe balina okuteekawo system okukola ki okugijjawousa embeera eno eriwo era kati bwe baba batandisa okujja bigundi byabwe ebibumbe bye baateekawo batandisa okubikola ki okubisika okubiteeka wansi naye simanyi nti olwekyo Trump yatugaye mbu tutandise okumenya ebibumbe bya Yesu simanyi oba ekyo kye kirina okukolebwa oba bwe kiba kirina okukolebwa kikolebwe mu mateeka naye nga civil disobedience ndoza eri kwegamba erina okubeerawo abantu okujja ekintu ekibali ku mutima okukijjayo nga gavumenti tekola ki tebawuliriza kwegamba kati kino kye kijjeyo ekyo era kye kireese abantu bonna bonna okwetaba mu kintu kino naye ndoza era tujja kukyogerako ffe tukoze tutya ffe nga bannayuganda koze tutya okwenyigira mu kaweefu ono n'okulaba nti n'abaana baffe bano abakulidde wano nti embeera eno kwegamba bayinza okuba nga ebaleeteddemu ino okwewuuza ti banna kiki ekigenda mu maaso ndoza tulina okukyogerako ekyo tulabe weebale nnyo Haji waliwo ekitongole ekimu kye ndiringa nakyo kidiringa n'abaana abato n'abavubuka the youth and the kids twafuna discussion nabo ku nsonga enekwata ku racism nga events zine za George Floyd zimaze okubaawo kati nali njogera nabo nga mbabuulira amumanyi ebintu bino ebyobusosoze naye buli muntu asobola okubeera omusosoze nga nze mbassa ku level eyo abaana ne bangamba nti no kyoyogera tekisoboka nga bangamba nti there is an intersectionality nti waliwo webimiitinga omuntu alina obuyinza n'obusosoze nti omuntu atalina buyinza kizibu nnyo okumuvunaana nti naye muki musosoze kwegamba abaana bwe bakiŋŋamba nagenda okulaba ng'ate awareness gye balina ya kika kyaki kya waggulu kubamanyi naffe bakitugamba nti nammwe muli basosoze naye nze atalina kye ŋŋenda kukola mu poliisi okuŋŋamba nti ate nange nsosola oba omupoliisi oba nsosola omuzungu ng'ate omuzungu yalina obuyinza wekanga nga tekiri ki tekiri ffe akati nze kye nalingamba abaana so ngenza okulanga sentiments ezo z'amaanyi nnyo mu bantu abaana buli lunaku bandeetera articles ezikwata ku busosoze njagana okubuuza ekibuuzo kye kimu nga kye mbuuzizza ow'ekitiibwa gwe mu ndabayo ekizuukusizza abantu okuba nti kati bali active bavuddeyo okwerwanako kiki kulaba akatambi kano aka video oba ng'omulongo bw'agambye nti bibaawo era kijja kuggwa buli omu akyerabire bakunumbe bagende mu maaso oba oliawo ebyo babaddewo biddewo oba bakyuseemu katono ekyatabula ennyo abantu ku Rodney King e California musajja kumukwatira kakibu ka video ne bamukuba emiggo ne boogera n'okwogera nti sikubangako ki zike bwenti wulidde oba muddugavamu sikubangako kisolo ne nkikuba bwenti ng'abanyumiddwa nnyo okukola ki okuba omuddugavu kaakati abazungu tebasobola kugwamu busosoze ekyo tebakikulimba bo bakiyonka mu bbeere obusosoze wulidde nga bwogamba nti abagundi bano babbi tebagenda kugwamu bubbi ne bwe bavuddewo bajja kuba nga babba boba buyonse buyonse eri olumosi generic obusosoze bo balinga ababuyonkera mu bbeere ne bakola ki ne babukuta era okwebuzaabuza no abazungu tebaagala kubawe muukiriza kugaye nti Malcolm X baamutta olubuka ayagala kugenda mu UN abe exposing bana ibana babagamba okufuna democracy nebino biki byeboogerako ffe wono tuli kuki tuba tukoza kaki kajiri kaakati abo
aba kola chi aba aba avayo omusajjo kuteke VV it was public execution tekiriko kibuzo kira bwinzo kwagalo kuchiwa ansi ndala omusajja ba mutuga mulwatu ngabalinga abateese ku TV nti tugenda ku executing omuntu olide nakwata ne munsawo ngabwe ba muduulira olide omuntu bwakaba nayita ne nyine yafa nafuke enkali conscious yobobo jirina wadoli musosoze waganti twagala okusosola bano ni ate bano bakoze bubi nnyo tujja babonereza olw'okuba mukoze eki mu kiteese nnyo ku public bwe baba kubira eri ebbalibbali eyo bakuliyetinga ki cases bakyusakyusa ne balimba abapoliisi balimba nnyo nze I worked for police after my masters okay abapoliisi bakuba abantu ulibi wano mu 70s ne mu 60s nina mukwano gwange twaine mpolisi ya ganti kankubuli kubintu ebiriwe naku zino fena fena singa tuli mukomera nga bali nye kivani ne bagenda Brunswick police ya Brunswick bayise college kugenda kuba bantu kiro aba police basajja batemu nyo kyo tubakibalimba babi nyo yaranze chovola bamponi ngo mwana mtu totera nyo kukayana na police kukuba tubanga togenda ku winning a fight yeyo uli bajja kukubesa si atewali yakulabye bataninga around it wabada aggressive wabada chichi niba kubuza akabuzo mu mada nti are you sure 100% that this man was not scared for his life bobatu sobola kuchida mwecho ngo mtu agetinga free atendoz nechidara omukulembeza aliko nita yambye kolachi kutereza nsonga zino kubanga jeyo engeri style eja jafgam ajeya abantu abali bakoze eki abali basirikideyo abasosoza abali basirise bafunya amaanyi kakati abamulwanyisa ate president banji kakati nabo batandise okuwulira nti tulina okukolawo ekintu kubanga abantu abaana abaddugavu abalenzi baziba batta buli generation babaddewo nga babatta naye ku kino omukulembeze president alaze lwatu aleese obukyayi nalabye neriyo abavuga ebimotoka okujja okubiyisa mu beekalakaasa kakati ekyo nakyo weekiri tyovaola nti n'abamu abeeru bagambye kyate kyasobola kukola ki kutuula butuuzi tulina okutandika okukolawo naffe kye tukola kulaba nti nno tulaga nti tuli bumu n'abamu naye nga nsuubira nti nno munaavaamu okuteesa poliisi ekyuseemu tactics zaayo mu ngeri gye bakwatamu abaddugavu naye mulongo Trump ono okujja mu buyinza tiranyo okwayana ne sebufu wano nga nvuma abaki abademokraati n'obujega Trump okujja mu buyinza abantu baali beetamiddwa politicians nibamuleta kadi Trump is a blessing in disguise ntino yatuyamba nebiko nebita binyomo ino kokoro cheze zibadde ze kweso zona zona biyenje bulide nebikola ki nebivayo byonna kati bavudde yo tubategedde nti tukya ina 35% kuberu bano nti basosoze nyo eyo namba nene nyenyu kuba n'abantu bachi aba sosoze oyo Trump je kirungi yakola ki natulaga nti gwe takwagala wano nakulaga tayagala foreigner nakulaga gwe omugwira wa domaze mu myaka 20 yewenyigirizo okugatwa mu America tebacha kwagala kati awono abagala okulwanyisa mu 7 twaga tusabante iba naye Trump webale kujja omuntu akimanyi nti wano oli kubunkenke daye wa mu rwani wa kutuka wao tujja kutuka and please omulungi munange webale nyo kwe kumira ku lutimbe gagadde olutimbe olwa UG Diaspora TV tutunulira ensonga ez'obusosoze ngawe zize zifumbekedde mu America n'engeri gye zize nga zitambulamu abaje zize nga zitambulamu ebbanga lino lyonna abakulu abali mu studios mubalaba bakungu dada bamanyi era ensonga ze boogerako bazitegera bulungi eno e program The People's Experience weyongere okwekumira ku TV yo nga tugenda mu maaso tutunulira ensonga eza racism oba obusosoze ngawe buzze butambula wano mu America jituvuddeyo nayo nayona muwuliddeyo naye kati wenjagala tugende we wana wakwatira dada kuffe nga banna Uganda abajja mu America oba n'abaana baffe betuzaaliddewo njagala okumanya njagala kutandika naawe Ssebo Haji bwe twogera ku busosoze wano mu America munna Uganda aliwo bumukwatirako wa ngenda nensanga bannange nga bangamba nti nze nga nze munna Uganda yajja wano
Neba mera basirikale nga banyimiriza we kastaba buli accent yange bangamba bugami tage nda fe batwagala nnyo. So njagala kubuuza. Ngaffe banna Uganda abali wano abagwira. Ebintu bino ebyensonga z'obusosoze mu America naffe biyina ebitukwatirako oba biyina ebitunyigiriza. Well, obusosoze oli bwakugambye police. Kikonyeko bukonya ageki. Obukola kusanze n'oba ng'olina accent n'amanya ono si wawa. Kubanga entalo zaabwe bateeka kwagala zikola ki? Na bano Baganda bafa abawano. Kati bw'oba okiyiseeko bwekyo naye obusosoze nga bonaye olwedda okutandika bugazi nnyo bunene tebuli ku polisi obusosoze buli ku kukuwa mulimu ate nga bw'ogambye nti nno toyagala tudde erimu basereevu era gye butandikira we system abaani abagirimu bala abaana bwebabadde oyogera nabo bakugamba ekintu kituufu nnyo okugamba nti nedda ssebo ti bw'oba tolina buyinza tosobola kukola ki kusosola abantu abali mu kkooti omuntu alina emmundu nga bamutendese ne bamuwa paawa ekusiba ekugaana okutambula bwebwe obuyinza paawa omusirikale wa poliisi alina so much paawa jaji alina paawa mpitirivu ky'ova olaba ne pulezidenti naye olina okumwegendereza ennyo kuba naye alina paawa y'amaanyi executive orders zitambula kuba signing executive order leero nti tetujja kuleeta bantu bayingira wano era temujja kuyingirawo okumala ujja kwate nga mugenze mu terrain ya kooti kukirwanyisa paka munaakola ki munaakijjawo kakati omuntu obanga kye bakugambye kiri tino omuntu nze omuntu ayambadde ebihudu ebyo babuukabuuka abe KKK okuva mu 2002 bali wano Maine yafunako governor wa KKK headquarters ngeri ku 1920 kakati abo bonna tebakola ki abakekekete bantiisa naye omuntu asinga okuntiisa yoyo omuntu alina pen ng'asobola okusayininga n'amakinga decision 1 tugenda mu kkomera 2 sikuwadde mulimu guno 3 tetujja kuteeka ssente mu district beba bali ku council nga bona aga nti wano Waltham mulina bannayuganda bangi bannayuganda abo abaana bagenda mu masomero gali gatya nti ojja kwesanga nga gwetokitegedde tikata busukuzibu n'avaawo wano naye ojja kusanga ng'abaana bakugamba nti omwana alina ADD bw'aba alina ADD bagenda kukola ki kumukuba ebiyiso afuuke zombi bamwonoone bamuyiseewo nokuki neku stage wali ky'ova olaba nti okubeera involved oganize tebinkwatako n'oba nga togenda kuba aye waffe tugenda okulaba abaana ate ng'ogenda ebintu byawano bya America nze omwana sigendayo kusomera olina okugenda okulaba omwana gy'asomera olina okugenda okwogera n'omusomesa kuba ajja kugamba nti omwana wali stable nti omwana wo bamutwala mu ssomero bwe bagenda okumujja mu ssomero erimu abantu abali nnomu owesanga ali mu ssomero lyabali ate abaayonooneka ennyo kati omwana akoze ki akunooneseeko kakati awo ye racism yawo etambula mpola tebajja kukola ebibaana byeru speed tebamukwate bamuteeke mu gurupu eri oba alina ADD muzadde we bajja kumukonsultinga gw'owuwo baagala bamukole ki bamakinga decisions bakola kiki bakubuulireko obubuulizi gwe naawe ogende nakyo omanyi nali nsoma awo waliwo research gye nali nsoma nga batugamba nti abasomesa bano bo naturally kasita bamanya nti omwana alinayo olulimi olulala lwayogera olutali luzungu naddaadanga teziri ku zino nga spanish nga baga nti olulimi olwo lumwonoonye nnyo n'olwekyo mumuseeri mu remedial class asookaddemu ayiga oluzungu nti naturally nga olulimi nga bamukola ki ng'asooka ddayo siteepu emu emabega so ebyo byonna bigwa mu kategori eyo nti nabyo wabaawo we bajja nga bakunyigiriza mpola amasomero gali very dangerous gali very destructive kale Portland High School musajja tubateeka ku TV nze banali president bali abaana ba refugee kubanga one of the settling cities aba refugees abava Sudan, Somalia, Vietnam, abarusha bali babaleta naye ngo babateeka mu baby math bulidde njagala okubuulira accent ekwatagana n'okubala research and science wano mu America only 1% of American born go in research and science kati covid yona akulagidde ddala egusi nangusi ani patero ali bobeka abasajja bonna baki bagwira bebali mu ki mu science
40% of the Africans that enter this country by the college degrees is abo ukitegera kati cho wonoje kuleta kokwate na accent abasomesa babuze buze kubanga olichi oli refugee bakugamba kino ogome mwana bamugambe kino no ebebyo nabyo na all racism wa agenda mpola mpola tibako expecting a much nene nako expecting a much no chebako labana ba refugees a dystopia ba wabao ngaba bateka mu baby math I had to take them to the federal government. You have taken compliance here 365 days. They have an hour with white one, but the same baby math. Omu, Yal Sudan, is talks. Omulala, doctor, mu Vietnam. Akawala, Karalaka, Ethiopia, Kalim, United Nations. Bonaba, Liba Sudan, Netufuna Institute for Practical Democracy. You must have power to discriminate. You must have power. To lock somebody out. What are you going to do? You're going to do it. Oluzungu alusanziwa. Niyo lukuba elinya, just the name, ntisebu ufu. Tawamani kulipronounce. Kwa uvola, zomutu wa mburi elinya, ntino na makula. Mugandi kundi niyabu, kwenye na makula. Kubango katumbo ugeno usiru wala. Kukutani kukunza chika. Na makula. Kubango oluzungu, tachi usangu, kwa amatize, peletia ganti, peletia. Tungu hizo ganti, palatita. Net. Nzoria gira amita square man, nemo ganti, no, sebu inya. Oyinyo ya mwezo sikuya man, sikuya man mana ba muju. Sikuya man. Bakwita ni sikuya. Watu tusaidie kumpita sikuya. Ze ba pita save you few. Exactly, you have to correct them there and then. Na na boke, I'm so sorry. Yes, I'm save you. Kusonge no haji ya yogede ko. Yes, sir. E ya ba na msomero. Cho chikuru ba wazadde bano banda fe banda Uganda. Tuino okulabira ddala anti tweta ba mu ezo bazita teacher parent conferences. Eh. Zezukira mutabani wange nduze yali nga mu grade 3 grade 4 kakati nga omusomesa atuyita tugende nga tugenda nga batugamba ono omwana kirabika ajja kuba n'obuzibu okukola ki okusoma n'okubala lwakuba erinnya lye basudde ng'erinnya lye we yali wandikanga nga ye number 3 agirabanga b ba kakati ng'erinnya lye wali wandika atandisanga Number three. Opani na thick accent oluvani mwamweru na mpa advice na ngati jebu janos wet osano kufuna yu interpreter wonoboja o black american na mwambali danze teanganya na kubako chenjogira nzina itali sokoza o wami ndoza accent ya game utawani black american ya mugambila unti chichicho otegeza nto mwana asomende wano master's degree tumusomeseza mu PhD katumuna aliku final stages o tugamba titamanyi luzungu kujia wano kugea na fiyetaga interpreter na chitekela kuruwa nyuma mulinga nani ntani sochiwa za usungu nebulioka bujanga wa isa unga na nakusatu nga hii humu someso unga ya mani denyo so ndoza vimu kwenye njanga la okutani kila ndala ya no HT wa kumusonge fwane batu nyigiriza wetu zenga tu itamu msonga zino nga waliko otukanga chikunyize no gamba ati why kakunganyo uwe kunganya ndine wafeje na akulachi zile ye Uganda. Umanyuwa yu utuka no gato, wakili kaa zile Uganda, uveli yu vizimu china ye zile wa e Uganda. Na yukati, waliwa abana vituzali de wano.
eno yensi era botunulira George Floyd ndoza imudugavu wencha ajyo kubanga chi nga George Floyd kubanye ne Uganda takola chi taliyo kakati njagala okubuuza fe bana Uganda tusaze magezi chi etsoka ngaffe bana Uganda abazo obuziwa ku nsonga eno ekwatagana ne racism bwebao tusaze magezi chi nate ne kya tutunulira abaana baffe bano abatalina nsi ndala ngaffe tuyina Uganda bwetuba tusala amagezi bo tubasalidde magezi ki okuteesanga mu mbeera zezimu nga baganda baffe ze bayitamu kati nze okusooka ndowooza tulina okutuula n'abaana baffe twogere mu nsonga zino okwogera nabo n'okubanyonnyola racism ti bweri ebijja kubeerawo naye nga kijja kubanga okusoomooza kwolina okuyitamu okweyongerayo mu maaso kano ojja kubeera ku mirimu, ojja kubeera mu ssomero, ojja kubeera waba kusosola. Naye n'okukikwata mu ngeri ate etakulemesa genda gy'oyagala genda. Olina okusigala ng'osoma, olina okusigala mu ssomero, bw'oba oli ku mulimu, olina okumanya nti omulimu ogwo kikulu okugubeeramu, bw'olaba nti bakusosodde ku mulimu, kikwate mu ngeri etakugobesa ku mulimu ogwo. Bw'oba olaba nti tekirongooka, osobola okukola ki okutandika okunoonya omulimu omulala ne tuyagala bakugobe ku mulimu ogwo kubanga ekyo ate kiteekawo olurekodi kwegamba kwekubiriza abaana baffe okusigala mu ssomero naffe okulaba nti n'abaana basoma n'okumanya nti no racism weri naye racism obuzibu si bwabwe obuzibu bwabali abasosola omuntu asosola y'alina ekizibu ye y'alina okukyuka y'alina okukyuka si ffe tulina okugamba nti banaye tukole tuti Fetu tuina kwesasira. Bobe baina bobe tuina okusindikiza okwati bachi. Bachi usembera engeri gye beyisa. Ale na fetu tuina kwesasira. Fetu ino okumanya ennaku yaffe. Kakati omuntu amanya ennaku ye akola ki asala amagezi okukola ki okweyongerayo mu maaso okutereeza by'alina okutereeza. So tuina okumanya tuyo tujja kubeera racism ne we bansosola nkoze ntya. Nyinza okutandika okwogalira ku mulimu nenkola kino nenkola kiri nenkola kiri ne bakugoba kakati awo kikuyambye ki olina okukikwata mu ngeri ekola ki eyigiriza ebeere nga tebandiise learning moment obayigirize bali tebanne mulina okwekyusa kubanga mu mumpisiza bwene bwoyinza okubeera ku mulimu eyo n'oleeta idea bonna ne bawuliriza ne bawuliriza ye ne bakiyitako buyisi omulala omweru n'akireeta idea ne bagamba wama Jack kyayogedde ki kintu kikulu gyoso no nga gwe wakyogedde kati awoyinza okugaa nti nakati bannange n'ogende wa bosi wono nga nti naye ensonga eyo nze nagireeza kwegala n'okikwata mu ngeri eyigiriza bali nti no bannaye engeri gye mweyisizza si nnungi naye bw'owogganira mugundi mu conference center kino muli mu lukiiko awo mu meeting n'otandika okwogana ate kiyinza okukola ki kiyinza okukulemesa okutuuka gy'oyagala okugenda abaana baffe tulina okubayigiriza okuba ne katugambe goals ne objectives kino eno gye baagala okugenda basigale bajja kusanga bumps along the way nga babasosola naye nga balina okusala engeri gye bakikwatamu ekyo ate beeyongereyo balabe nti no tekibalemesa kutuuka gye baagala kugenda tebalina kwesaasira kubanga abaddugavu bangi wano beesaasira nnyo ne bagamba nti nze sijja nakusoma lwakuba na bwe nnaasoma bajja kunsosola ate bwe bamuwa F nga teyasoma n'agamba nti nakugamba bano abantu basosola naye sudu teyateekamu ki teyateekamu maanyi kukola ki mu kusoma okwo so abaana baffe tulina bakubiriza nnyo okusigala ku mulamwa basome abaana balina okusoma kyekijja okutuyamba okuva mu gundi mu bizibu bino bye tulimu Haji njagala ompe ku magezi akitereezezza nnyo number one omuntu bw'omutunuulira olwo jaji omu yagamba nti bwe mba avuga emmotoka n'empita mu kibuga kino when I look at these kids I'm not really amazed by the pigmentation of their skin. See, ekintu ali nnyo si kala yaabwe ekintu ali nnyo si texture of their hair si nviiri zaabwe tulina kaweke ekintu ali nnyo si shape y'amaaso nti buno bukoleya bu Vietnam buki naye ekinsinga okunsumbuwa is okutegeera how do they define the American dream bapolitician bajja buli lunaku ne batugamba the American dream
American dream teria kuwa definition yayo kujman? Buli omu ati defining nga bugwe. Exactly. Nze nagambo mtu American dream yani. Njitege ila kuwa achieving nga goals zen seti nze. The American dream yani. Exactly. Mm. So the American dream is yourself. Well, how... Mlonga choke debulu jinyo. Olina goals, olina vision, olina agenda. Plani ojina kuota ambulina. Bile bila labio naiba destruction. Mm. Umuntu wa kwagalo acting a certain way, if you don't act that way, obo mulemi. Obo li kumulimu, bama nyinto ya kukuli acting obo uke, okole chichi, the black way. There's no black way. That's a human way. Mm. Umuntu wa vanga, ali rude, aba rude. Oba mwela, ali rude, umu duga, oba rude. Kakati ego, oba abana, ebi tuino kuba ebi, zichitua tandi sewali, tokola lutaro na polisi kukubo toja uwa angula, ezo ja kubo ufuda kukube sasi, atagi ne mkote ya koliki, yejeri. Ofuke statistic. Exactly. Mm. Okusoma, gendo usome. Ok, ne civil rights zoyo gira kutozi mani. Abantu magina wakati, how am I civil rights? I said, which part? Abachala, alami, ni wana bali mayumba. It sometimes okuyimirira wo no government chimuchamu. Omuntu okumanya rights zeze chi. Bumuna yunganda aluwa, na haba anabetukuza. Rights zezabu zeziri wa. Kwa mboja kusanga abantu bali mu mayumba, bapangisa, bakola chichi. Na yengo mutawana, na yemba mugamba ndikola chunu. Etale niwe chitayagala kukubila abantu simu. Mm. Oganto, why? Sagala kulopa lopa yu nyo, kubayi bayi nzo kola chi. Oku, okumpa eviction. At eviction yachi, nga 1968, baisa Fair Housing Act. Ekinyo nyola bulungi byonna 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 omupangisa akola bali. Okumanya amateeka kintu kikulu. N'okwebuuza amanyi akubuulire. Alude woko, kati mlonga inabi ya manyi linji, nze nami inabi ya manyi, unabu tama tamu gena. Okupuwa minanogu ila mubantu wa wakuza abuza, nganabu msajatu ye kweke miaka 18, tavanga, ekutichi kwatika, mzezita defeatist attitude. Ababali mirelwa, abafe ilinga, baga luku wanga abantu wakule kumireyo. Abantu bavweyo, obuze, okubuza sebo chintu kirungi nyo. N'okumanya amateeka ago naye abaana bano tubakuze nga tubabuulira nti you are the best. You can succeed here. Nobody can stop you. Kubanga kati bwe bituuka ku sciences, ba engineer, olina, ba doctor, bajja kuhayaringa oba oyagala oba toyagala. Bonagenda okola basket weaving, social work. Buli muzungu akoze social work na basket weaving. Abukale jja batwala. Naye owa doctor, owa engineer, owa lawyer, egyo emirimu egyo ojja genda weka. Pagadi kasebo dokta, mbaba agarobate bagole nukusome saba. Teli ya ilu wana kwa labe chichi. Aksenti yangi mivai nukumana. Bayi zoku wala nunya principle. Nga baba wanyi sadara gantufu ni mbubu kavu. Dokta, chichiye chukutuwa ala uwe chitabu chichinjo. Atesewe chidara. Habana wa fe kwa gama bayi nubige vyo wangu. Nibia kaucha ya fe. Jetuva. Echo chituwa nyo confidence. Nga fe. Abakulideri kituwa nino confidence okubeera wano ti nina jemba kati nabo balina okukimanya ti culture bagirina empisa zaffe z'obuntu bulamba beere nazo engeri gye tweyisaamu nabo beyiseemu bwe batyo kwegamba wano mu America waliwo ebirungi bingi naye n'ebibijjo ebiri waliwo empisa wano abamerika zebalina tetwagala baana baffe bazigwemu so tulina okubayigiriza gye bava n'empisa zaffe ne kaucha yaffe n'olulimi bayige at least bayige okubuuza n'okukola ki n'ebika byabwe ebintu ng'ebyo bijja kubawa confidence okukola ki okuba nti ok naffe tulina gye tuba balime kukola ki bino kubeera kuba abaddugavu wano ebisinga okubatta kaucha yaabwe bagigamba gyebaba nti omusajja eyava eri obanga ye katoka juli nina natuuka wano kati nga talina yona muntu gw'asobola kugamba nti nalaba gundi wano ng'ayogera gundi Reverend Shapiro ng'agamba nti n'erinnya lyalina alina lwakubanga eyali slave owner owa kitaawe kati yeri erinnya lyakola ki Al Sharpton akantu ako kankwatako nnyo ng'agamba I don't even have my name kakati awo legacy kwegamba ng'alagira dada nti eno obuwangwa bwabukola ki babuza. Era bwo njagali ya dawe nyinyinyi ngatufundikira. Enaku zino ndaba abantu bangi mu ngeri ya resi zimwe na abantu abamu batandise okunoonya identity yaabwe okumanya baavaawo.
Nae wano buli wempuli laba nonya batia kumaliza mwanga ga West Africa. E wafa mu East Africa te wava yuko banduga vubasigali ya wano kuli abantu bantu wano nyagundi dieni esimani wa vita bati. Neba tracing waji wainzo kufa. Mu East Africa bano batipu tipu beba atuwa la te wajia yu. Sebo doctor go wakula. Bajia ya batia. Nae wano buli wano nya. Chichiri changu nyo. The slaves abaja mu America bava ku West Coast. But slaves aba East Africa bagenda East. Bwebo njoo kusanga abali mawanga gaba warabu, mubasha, mubwa. Abantu aba singo mbunyo naba duga vuga West Africa. Bebali mu America. Aba Jamaica, they are West Africans. Aba Haiti, they are West Africans. Abantu bonabo nabali wano. Bantu bachi, ba West Africa. Baja eno kusinga muchi, mnyoro. Aba feba agende ili mubasha, mu East, bichi. You never use a slave trade. That's how the eastern side ne western side kati chovola baba tracing the struggle ejja basula Ghana ejja basula Senegal ejja basula Nigeria ejja basula Dahomey eyo nazo nabazali Mali Dahomey ani somai ne bila munangi alaba otimbe no gagadde olwa UG Diaspora TV kuwebaza nyo okubanti no badde we 10 de kuno ebanga lino lyo nango tulaba gendera ddala maso nga weekuumira ku UG Diaspora TV. Wano luno lwe lutimbe lwokka olujja okutuusaako ensonga ezo ezikuzimba nga gwe omuntu. Eno ebadde program The People Experience. Ssebufuliamu Edward Kamirante, Ssegumba Doctor, nze mbadde njikubiriza olwaliro mbadde ne bannange nga nina Hajj ate mpozi n'oweekitiibwa Katoka Juli. Okutuusa olundi Mukama Katonda abankuumire. Mweraba.